Emivuyo gy'ettaka gizze gyeyolekera mu ggwanga wamu ne mu Buganda nga gino gireese obunkiiko obw'amaanyi olw'abannakigwanyiza abagufudde omugano okweteeka ku ttaka eritali lyabwe. Ezimu ku nsonga ezinokoddwayo ssaabawolereza wa Buganda era nga ye minisita wa gavumenti ez'ebitundu mu Buganda oweekitiibwa Christopher Bwanika agamba nti ezimu ku nsonga eziviiriddeko emivuyo gy'ettaka okweyongera be bannamateeka ab'ekimpatiira abazze beenyigira mu mivuyo gy'ettaka. Naye ng'owulira ebyokugereso oba jokes ezikolebwa bannamateeka, bannamateeka babbi, n'osangayo munnamateeka akutte mu nsawo ze okugyako nga winta baba bakwata mu nsawo ze abalala, abalala bagamba honest lawyer jaa either osanga honest man or a lawyer. Ebintu bifaana bwe bityo, ebivu ebiringa ebityoboola essomo lyaffe oba profession yaffe. Wano ssaabawolereza wa Buganda walagidde obwetaavu okulaba nga bannamateeka mu ggwanga bafaayo okulaba nga tebavumaganya mulimu gwabwe nga bakozesa obwerufu wamu n'obwesigwa. Bannamateeka basobola okuddayo ku mutindo guli gwe basibwangamu obwesige ng'era abantu basobola okubakwasa ensonga zaffe. Oweekitiibwa Bwanika okwogera bino abadde ku mukolo gw'okwebaza alasobozeseza Sumaiya Nakazibwe Kaseegu okufuna diguli y'amateeka esooka ng'ono muwala wa muganda w'omumyuka asooka wa Katikkiro Sheikh Sulaiman Kawase Kaseegu. Omukolo guno Oweekitiibwa Bwanika alaze obwetaavu bwa bannamateeka abato okulaba nga bafaayo ennyo okubeera ne bannamateeka abaludde mu mulimu guno okusobola okulambikibwa ku butya bayinza okuddukanya emirimu gyabwe. Kikulu nnyo mmwe bannamateeka okufunayo ababalera oba bamenta mu nsangi zino bangi nnyo bagenda ne batambula mu bawa abayingidde profession y'amateeka nga tebalina bamenta. Yali nkola eyedda ey'okubeera n'omuntu anaakulera nga alina erinnya era ng'asobola okuyigiriza empisa entuufu n'obukodyo mu mateeka. Minisita omubeezi w'ebyobulimi obwegassi mu Buganda Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo naye mu kwogera kwe ku mukolo guno yeebazizza ennyumba ya Hajji Abbas Kawase Mukasa olw'omutima omuzadde gwe balina watali kusosola mu bantu bw'atyo n'ayozaayoza Sumaiya Nakazibwe olw'okutuuka ku kkula lino lyatuuseeko. Yakola bulungi ebigezo bye ne bimutwala mu Makerere University naye nga ffe tuli mu P7 tetunnamala siripas yatwekwatira banaye bano abaana bano be natandika tugera ebintu tubikola mu November ye agenda mu July n'atukwata n'atupakira n'atupakira yasomesa oluzungu yasomesa sayansi ng'ayagala agende nga tusiribasi tukoze eki tukimaze. Bazadde bannakazibwa omuli nnyina Hajjat Mariam Kaseegu wamu ne kitaawe Sheikh Sulaiman Kawase Kaseegu batendereza muwala waabwe olw'obutabaswaza n'amalako emisomo gye weebatyo ne beebaza buli muntu ssekinnoomu abayambyeko okulaba nga muwala waabwe atuuka ku lugendo luno. Baza muwala waffe amaliriza emisomo gye mu mateeka Sumaiya weebale nnyo weebalire ddala. Tweyanziza nnyo mwebaga okujja okusanyukirako nga tujja kuza diguli y'omwana waffe Sumaiya Nakazibwe ate era nga twebaza Allah olw'amatibibona g'ennyumba kano Sumaiya Kaseegu Nakazibwe akuguse mu diguli y'esooka mu mateeka yeebazizza bazadde b'Obwakabaka bwa Buganda wamu n'omuntu ssekinnoomu okulaba nga bamubeereddewo okusobola okumalako emisomo gye. Karuna Shibule, Dawot TV, Amasukulumu.